birowoza nti we bito we biba baganda bango olugendo lwe mutambudde lwe runene muli mu mutima mpulira nze ndi mukakafu nti akasigaddeyo ke katono abasajja bano obutabazza mu bya bisiru famire z'abantu bano mumanga mumfluensi nga abantu bano olugendo lwe batambudde lwe runene olugendo lwe mutambudde lwe runene temulowooza nti emyaka esatu n'egigwamu muno mugenda myaka ena nti nti olugendo olusigaddeyo lwe runene si lwe runene abasajja bali mu kaseera they are in a tense situation lwaki gwe weebuuza lwaki baba bansindikira abantu abamatiza mumudde wali mwebuuze ki ekibagoba kyekibagoba ekyo ekituukuso basindisa abantu banegotiatinge nammwe kitegeeza ekibagoba kinene temugwa mu katego kaabwe famire z'abantu bano bambi temusindikiriza bantu bammwe we know it's tough inside there naye baba bakubata ati si babawe beyiro bawoze nga bava bweru babajjeko buli kimu babadinayinga okufuluma ebweru babakole ki nga bawoza bava bweru naye ekyokubakkirizisa emisango wallahi oli abakuziise ekitagenda kuvaawo paka olunaku lwe bali kuzingako fenna twagala we all want to take credit nti twabanja nze gwolaba njagala okulaba ku olivia lutaaya nga zeeyo ekaawe ng'ali ne mutabani we jeremaya naye si mu mbeera eno si mu mbeera eyo yakukufulumya mubakusonyiye olugendo lwe mutambudde lunene guddangaawo ne weebuuza mwebuuza ebibuuzo bino weebuuze onammatiza nti nzikiriza ante ku bantu bonna mu makomero omwo mulimu n'abasibe abazizza emisango egy'enjawulo aba bavunaana bameka abajja ne boogera nabo nga baagala obbata ne babaga nti mukkirize emisango tukusonyiwe lwaki mmwe babatuukirira babasonyiwe gweddaawo weebuuze ayagala okunta ki ekimugoba lwaki ammatiza nnyo omale weebuuza ekibuuzo kino ekirala wammanga nti bw'abanga yansiba nga mpayiriza can I trust you nsobola okukwesiga nga ompayiriza emisango gyontaddeko ogimpayiriza buwayiriza nsobola okukwesiga nzikiriza emisango nti ononta ye bw'oba ontadde fyukya yange ogireseewa mba nkyatambulawa mba nina enjawulo n'amongi mba nina enjawulo n'amongi ontadde naye nze kenyini ondeetedde okwekolako sanction nti sikyafuluma uganda nti even in a serious government ne bweba gavumenti ene envundu naye oba tojja gifunamu mulimu kubanga bw'obanga erina omulimu gwekuwa you will go through vetting committee nakanguubi nakanguubi abadde eri apositinze mbw agulimu 5-0 oguliwa weerimu ggoolo weebuuza lwaki bafulonti nga gwe atali minisita atali munnamateeka atali ki nze nabagambye bulijjo tulaba waneeno sekuritale jeno lewis nga lwagenzeko okukyala bwe tumanya nti agenze okulaba abasibe ekifaananyi kyetulaba tulaba kifaananyi kyakapande ka pulizoni netumanya nti yabaddeyooku lwe babadde ku kooti tulaba ebifaananyi byabwe nga bayingira kabangali twasembayo okulaba ebifaananyi byabwe nga balimu kaddooko okuva ku olwo tebakkirizaayo bannamawulire lwaki tebakkiriza bannamawulire mu kooti obujulizi bwe balina entambi za sitoovu balina buliita 10 obukalu balina n'eccupa z'awalagi tebaagala bannamawulire babeereyo so fulufiga ye yasobodde okuyingira n'akwata ne vidiyo ng'alinga ali ewaka ewuwe nga bamukwasa ensawo abo be mulaba balinga omuntu ayagala okulya enkoko yayidi ng'agiyita agikasukira obukyere ati nga bwesembera babakasukira obukyere mulinga nkoko zayidi babakasukira bati obukyere bwemusembera olyoka ogwo mukanaifu fe twagala okulaba bannaffe nga bali bweru naye si mu mbeera eno
gwabere yonoza bukakati mwagala bakuleki mwagala bakirize gwokakasotya ndi bagenda bale kabafulume okirizotya omuntu alina good intentions zokuta lwaki takuleka bulesi nogenda bali eri babatabidde dda tyanti kati omukulembeze amateeka tegamuwa provisions zikuta lwansonga olina okubeera nga bamaze okusalira kati olwaleero kiriza omusango bakusalire then after some time Museveni ng'amaze okwerowooza bwe kiba nga akisobola akute amala okuta bakute kale tugeze bakutadde bagenda okuta nga naawe tolina njawulo naanita amongi ng'oliko sanction ate okyafulumawa interpol mu system mwonna wayingira dda ng'omutujju nsi yaani gy'ogenda okuyingiramu nsi yaani gy'ogenda kuyingiramu gavumenti ki egenda okuwa omulimu kale gwogaya nti si buli omu yenna nti obulamu bwe bugenda kubeera bweru wa ggwanga abantu can be in Uganda and they survive what if ngufunye chance gavumenti yagala kuwa mulimu vetting committee ogiyitako ga nti bikibyemuvuga mutwalamu abaana desperate times calls for desperate measures nze kulwanga I will not blame them elas I will not crucify them they might be desperate nga babayisiza mu bingi naye full figure the world is watching you tomeza abaana babandi po tomeza abaana babandi po abagenda kukeera enkya nga bajulizi bagenda kukeera enkya nga bajulizi mu musango wakati abo bamala okukola vidiyo bamaloga nti eyatutuma yooli kitegeeza abaamutuma bagenda bakolanga ono omusajja waaki eyatuma eyatowa ekika kyendiga abaana batandika okumenya nti Bobi Wine yeyatutuma mumuteekeko empingu munaamuteekako empingu sekulitale jeno naye yaliko rubongo yamumukime mukime zaake mukimeroopu senyonyi bonna mubateeke munda nti abaana babagambye nti bebamu ku baabatuma ndeeta ekizampu nti naputopu yomu nange muntumye nti oyo yasindika obuganga nange muntumye nzije nti twali tuzitega bomu obuganga mwabujjawa nti obuganga bwava South Korea yaputopu ye yabusindika nange muntumye abo bajulizi kati kooti eyina okwanalyizinga bye boogera nabo bakakase nti waliwo obuki nti bye boogera bituufu ate kooti nemala ekizuula nti obujulizi bwolese bwa bulimba ogwo nagwo muki ogwo nagwo musango biki byemuvugamu abaana fulufiga enkya bw'anaabeera ka TV kaabwe kali mumubuuze ba Bobi Wine tuyina bameka Bobi Wine eyagaana ebya bomu ne Bobi Wine eyamatiza abaana bagende muki bagende mu byokutega bomu kankabaddiremu nkabazanyire buli omu mulabako mumubuuze nti nnyabo nakanguubi ba Bobi Wine tuyina bameka kuba waliwo Bobi Wine gwe wayogeddeko eyagaana ebya bomu kati ne Bobi Wine otubuulire ne Bobi Wine yatwala abaana mu kutega bomu kankabazanyire yes tetujja kudda mu bya busiru kubanga gwe wakigaana bakikuyingizaamu ate nze kyagwanyi simunenya baki muyingizamu nakigaana nekyo n'amagye gakimanyi yagamba nze siyingira mu byakola bomu era ssente yazigaana zayitanga muntu erayawo awooka waawonera kubanga gwe wakigaana bakikuyingizaamu ate nze kyagwanyi simunenya baki muyingizamu nakigaana nekyo n'amagye gakimanyi yagamba nze siyingira mu byakola bomu agulanyi ono naye mumuteeke ku fayiro ono furufiga naye mujulizi mumuteeke ku fayiro ajja tubulira baani abaali bakiyingiza Bobi Wine nakiga baani naye mumuntere ku fayiro guno omusango gugenda kuwooma kati amale atubulire ono Bobi Wine eyagaana okuyingira ekintu ne Bobi Wine owookubiri amutuleetere abaana gwe baagambye nti yeyabatuma abo ba Bobi Wine bali aba waliwo eyagaana n'owookubiri ono yakola ki eyawa abaana ebyokutega bomu yes
Mwe. Bali yalibo wali yalibo kukumye. Bali mkuli ya sente. Mufuru figa yalimo kuyuwa uo mubili. Naka angubi. Naka angubi. Ogwo mutogo weti se. Ojaka kasa. There is a time. There is a time where you.